bana masaka mwejeredde. Enaku zino mbadde mbalinako kweshoni maka. Mutuletedde abantu abatusumbuye bangi abavuye masaka awo. Naye kati mwejeredde. Omusajja yazo basaba obululu mwamukubidde enduulu. Uyo. Abedi yalabye nga mutuufu. Ebintu bijja beera bizibu. N'agamba munne nti gwe genda nze kamalofuka. Nakati akyafuka. Mpuga yagenze okukyuka ati alengere mukulu munne Abedi aliwa. Abedi alabikako. Obusiru ndwadde embi nnyo eruma esinga ne siriimu. Kati Mpuga bulijjo alowooza yakozesa Abedi. Futu soja yalabiseeko. Futu soja yaguze mu binoculas. Nga mukulu munne amulenge. Nga mukulu munne amulengera. Amulengerera eri wala ali ati. Agamba. Esinza linnyayo. Kati sawa zino mulabye ng'omusajja naye bapolitician mwekaza omusajja mulabye ng'atuula mu kidaala ati ekikalu baasi zituuse leeti ezireeta abantu bokolaki abantu abagenda okwatendinga omukolo baasi zaatuuse naye ziino somba ate ziva wala kati bannamasaka balinze kugenda bali emmere bamale bave babateze emmere naye bannamasaka ogw'okulya omusajja anaabawa n'obutwa ku nvuma gye mwamuvumye mugende muzunga eyo mugende mbumulya mujja kuweebwa n'obutwa obwo. Kati leka nkubulire Mpuga mistake jo kyasinze okukola mu nsonga zino kwe kukwata n'okola drive eyo banaye muli bafala nze neewuunya mbugwe wali owagambo njagala mbayigiriza ebyobufuzi Mpuga tomanyi byabufuzi era obaddewo ku byobufuzi ng'oyimiriddewo ku Museveni yakuyamba okutuuka wonna w'otuuse naye si kubala kyogamba wabadde oyina okukola drive kyogamba obadde tokibuukanga nti abantu baakukyawa ebyaddala omusajja ababooda basoose mugamba tetuva wano nga tetufunye ssente ffe soko tusasule tetuva wano nga tetufunye ki ssente soko pe baamugambye soko pe soko sasule nze kiseka gwe Mpuga nsobola okukutuuza wali nakola ka video neŋŋamba nti kanjigiriza Mpuga ebyobufuzi abantu ne banvuma oyigiriza ba MP bo balina ebyobufuzi bebamanyi naawe abo bafala abo bakadoma nabo bafala ebyobufuzi tebabimanyi kati bateeke ku kkaliya tubayigiriza ebyobufuzi twabakoledde ne NUP School of Leadership mugenda kujja tubayigirize kye bayita ebyobufuzi ebyaddala kati ate kati muli mu ssomero naye ng'oyize bukulu oyigidde ku migo. Oli live ku Shalom Television Uganda abaddeyo Masaka mukulikeeyo Holy Life ku Shalom Television Uganda. Ja kusaba gusobanya abampuliza ku mukutu guno. Subscribe to the channel. Ate tugende maaso n'okuwera nga tugoberera. Songa za Masaka Mbuddu nyendo mukungwe. Omukulu gyasubuka. Bana Masaka amulaze omukwano ndozadde baguwe ensonga zino mugulengedde omukwano muhabbat omuswiba. Kubanga obutambi badde bongedde okwanga bufulume na kulejjo bamwaniza mu bungi. Namasika wa mwandiza mbunji danga kulale oba kulusele gende wa dirumu kubedida. Kwa abaddeko abantu abasoba mubabiri n'omusobyo. Abantu abasoba mubabiri n'omusobyo gwesoba nyabo ampuliza kumukutu guno. Namasaka tituba banja mwebale nyo.